Abooluganda basattira oluvannyuma lw'omwana waabwe Harid Kasumi emyaka 4 mutabani wa Nakawesi Manje Lieutenant Colonel Habibu Isa Kasumi omusirikale mugiri ku mwapulezidenti ab'e Kawandakayo ku buzibu omuntu atannamanyika onako olw'eggulu kusaanya bwe yabadde azannya ne banne nnyina w'omwana Nakawesi agamba n'emisiri omwana ono bamubbira yabadde taliiwo. Ne mbuuza omukuza omwana ali wana ng'amba ali bweru ali mu kuzannya bafulumyemu mu geeti kati ogenda okuleeta omwana nti ajja naye bonna ne mbanoonyaayo. Ekyawunyisa musajja yaomye omwana okukubira essimu n'abasaba obukadde mukaaga kuba wa omwana waabwe. Yakedde tukubira 12 n'atugamba mwebase nga mwabuliddwa omwana muli bagayaavu. Tumugamba tetwebase, watugambye essaawa 2 tukwatagane. Kwe kutugamba ayagala miliyoni mukaaga. Ono bagezaako okuddamu okumukubira okubabuulira nga bafunye ssente ze basabye nga takyakwata ssimu ekyongedde okweraliikiriza bazadde b'omwana ono. Awo tumalidde kati agaanye okukwata ssimu n'aŋŋamba naye nze gwolaba nina gye mbakuŋŋaanyiza bw'aba akulemye okufuna kati kaŋŋende kkooki n'essimu nnyingi ezikwata tojja kuddamu kundaba. Waliwo omwana Hamuza Senda olw'okumuliira ne yalabye omusajja eyatutte munnaye n'alowooza nti mugenye gw'ali naye. Yasoose n'ajja n'ayitawo ogw'omulundi ogw'okusatu ogw'okubiri ng'ajja yagenze naye. Adabu tuzibwa kaliga mu Lubaga Division Benyamivu eri poliisi olwamutuse n'olukwago omwaka w'emyaka 23 gwe bakuba amasasi nga bamutebereza okubira mu takisi ku gudu olubiri n'ateeta okudda e Kampala kigambibwa nti olukwago omwaka eri bavukwane okwaliisi maka n'omulala nga abatuuze gwe bamanyikira si tulyoka nga baali basanyira matatu ne bafunamu obutakaanya mu ngabana ya ssente gwe kusalawo okuva we baali basanyira matatu ne badda mu takisi bagonyola ensonga zaabwe eza ssente. Awo poliisi nadidi yali kabangali we yabasangira nga bakanirira ssente kukubamu amasasi agakwata olukwago mu maka ne banne wabula abapoliisi abakuba amasasi we bamanya nti bakubye bantu ne babagulako omusango gw'okubbira mu takisi. Bakwata abaana ne babakuba amasasi poliisi okweggyako omusango n'ettaka babijambya mu mmotoka n'egamba abaana babadde babbi. Olukwago mu maka yalumizibwa akabina ke n'okugulu nga byonna byafuna kati aliwaka muziko gw'apangisa mu katale akabazirwanako mu bulumi. Maama we Nakyuji Anet yagamba nti mutabani we yali mulamu naye poliisi yamuteekako obulemu asibye abo obuyinza okumuyamba kuba takyalina wadde ekikumi. Bannange basawo munnyambe twale omwana wange mikwano n'abooluganda bonna bakole ki bayambe omwana wange. Abutuzi balabudde poliisi singa tefunira munnaabwe eddwaliro erinza okumujenja mu nnaku ssatu zokka bakukola wakatiisa. Tugenda mubawa mumulye kubanga tumanyi nti temwamala kubuuza kiki kiriwo ne mukuba ku nnyama. Poliisi yawano eragira nti bw'oba okubye omuntu basooka ne bamujjanjaba n'awona bayinza ne bamutwala mu ddwaliro bw'amala okuwona ne bamutwala ku poliisi oba omusango gwe bamusala bayinza batya omuvunana nga mutufu akyalina mulwadde omwana munnaabwe ng'avunze bw'atyo. Oba poliisi yenna teete eyagala bavunzevunze omwana yakitufu Katwe lindeke nakusadwa batu wadde uyamba tukera kwati omwana oyo tumawawereze.